Exactly. If you have not watched something beautiful today, at least I'm sure that video would exactly light up your day. Abobanga toina chintu chinyuma oba chiwomuti obadde walabye olunaku olwaleero nkakasa bukakasa at least ka video yako kagenze maaso n'okuba nti kakuleeta akamwenyumwenyu ku matama. Ka video yako kabadde ka His Excellency Bobi Wine ku lugendo lwe yabaddeko angayolekera wali e Masaka. Ebyabaddeyo mwagenze maaso n'okuba nga mubitegeera. Wabula His Excellency Bobi Wine katono atulika Akaabye si maziga nno gannaku wabula maziga gasanyu yabadde asisinkanye Jajawe n'abakyama okuba nti nno abamubuuzaako mu buufu obumu oba obulala. No yabadde ne chairman Nyanzi n'abalala wabula batuusaawo yasoseye Bobi Wine Jaja n'amugamba fukamira muzzukulu nkulereko. Bobi Wine bagenda era yagaye Jaja sikumenye. Bobi Wine bagenda maaso n'okuba nti bamulerako. Bobi Wine bamala okumulerako oluvannyuma ne Fred Bobi Wine naga Jaja ne Fred wuno ne Fred naye n'asembera ne bagenda maaso n'okuba nti bamuwa ku dduwaawe ey'obwangu bwangu. So essaala zo baavuddeyo nazo ku lugendo lwabwe era walaba ebintu we byagenda maaso n'okuba nti bitambula. So tubakulisaayo nnyo yoyo Bobi Wine ne Jajawe nga bagenda maaso n'okuba nti bahavinga such a very beautiful and great priceless moment mubufu ofananako webuto kale nga tuvuddeyo dho ngenda kukomawo atusooke tudde ku lunaku lwaleero engeri gye kiri nti ennaku z'omwezi leero ziri 3 mwezi gwa June akitegeeza lunaku lw'abajulizi mukwano gwange mu buufu obumu oba obulala. Olunaku olwaleero His Excellency Bobi Wine akozesezza olunaku luno ogenda maaso n'okuba nti avumirira ne sekuvumirira yenna ebikolwa bya gavumenti eriko ate era mukadde kamu n'agenda maaso n'okuba nti ayogera ku mukulu Kibalama. Kasooka tufuna obubaka His Excellency Bobi Wine bw'ataddeyo mu lunaku luno olw'abajulizi ate n'ajjukirirako omukulu Kibalama. Amubaka His Excellency Bobi Wine bwagenze maaso n'okuba nti ateekayo olunaku olwaleero ku lunaku luno olw'abajulizi agenze maaso n'ogamba nti exactly 5 years ago Tyrant General Museveni's regime abducted and disappeared John Bosco Kibalama. They took him away on Martyrs' Day in 2019, leaving these young children fatherless. Let it be known that we shall never stop demanding to know his whereabouts and the whereabouts of other disappeared Ugandans
As we commemorate this day, may we be encouraged by the words of Soren Kierkegaard. A tyrant dies and his rule ends. A martyr dies and his rule begins. Apo point abadagena gamba nti olunaku olwaleero ziweze emyaka 5 bwedu abukyamwami Museveni omujiji gwe gwagenda maaso n'okuba nti guwamba omukulu John Bosco Kibalama kubanga bakikola lunaku lwali lw'abajulizi omwaka gwali gwa 2019 nti ne baleka abaana nga tebalina bazadde n'agamba Bobi Wine nti njagala mukimanye tetugenda kulekerawo kubanga tubanja amayitire ga John Bosco Kibalama si yeyeka ne bannayuganda abalala bagenda maaso n'okubanga babuzibwayo n'agamba nti olunaku olwaleero nga tugenda maaso n'okuba nti tujaguza ku lw'abajulizi njagala okubajjukiza nti omuntu oyo agenda maaso n'okuba nti akijjanya abantu bw'afa okufuga kwe okwa force naki kukoma wabula ate omujulizi bw'afa obukulembeze bwe lwe butandika. So bw'obadde bubaka bwa His Excellency Bobi Wine ng'agenda maaso n'okuba nti olunaku olwaleero olw'abajulizi agenda maaso n'okulujjukira wabula n'ajjukiriramu omukulu John Bosco Kibalama eyagenda maaso n'okuba nti abuzibwawo. Ebyo ebifaananyi nno oba kyolaba kya famire y'abaana ba John Bosco be bamu ku baana be be yagenda maaso n'okuba nti aleka mbuufu obumu oba obulala. Kale bwe tuba nga tuvudde awo njagala tugendeko ku ntujjo ebbinu okusagambiza n'essanyu emizira wamu n'okucacanja okw'ekikulu ekyawaggulu okwagenze maaso n'okuba nti kwaniriza His Excellency Bobi Wine bwe yabadde wali sayidi z'e Masaka. Ngenda kuba nga nfuna obubaka Bobi Wine bwe yagenze maaso n'okuba nga atuwa olutabaalo lwe olwagenze maaso n'okuba nti lukomekereza yakomyewo n'agenda maaso n'okuba nti yannyonnyola byonna bino yabitadde mu buwandiike oba wansi mu pen. Ngenda kuba nga bwino oyo muwandukula obanga ngenda maaso n'okuba nti mu kusomera mbuufu omu oba obulala ate tujja kuba nga tugayagayamuko mu kaseera ke kamu ebimu ku bifaananyi byogenda maaso n'okuba nti obiraba bye bimu ku byabadde. By the way nga sinagenda mubaka wa His Excellency Bobi Wine ekifaananyi kyolaba kya mwana mulenzi King Saha ne His Excellency Bobi Wine. Mwana mulenzi King Saha yabaddewo ebitundu 10 ku kinne waakyo nga Bobi Wine wadda King Saha wadda era yalaze full support eri His Excellency Bobi Wine. By the way mumwe bagenze maaso n'okuba nti n'ekivulu bamugaana okukola ekivulu olwa Bobi Wine mwana mulenzi oyo King Saha olw'okuba nti yali abinuka ne His Excellency Bobi Wine nga bagenda maaso n'okuba nti no bakola that revolutionary tour egenda maaso okuba nga etambula ekibiina ki National Unity Platform ng'ensonga we zigenda maaso okuba nga zitambula. Tuba tuvudde awo. By the way mu lutabaalo luno Bobi Wine alina omukulu oyo gwe yasanze gw'olaba atadde akantu akamyufu wansi. Omukulu oyo muvuzi wa tureera wabula yalabye Bobi Wine yagenze maaso okuba nga alaga essanyu ekikulu ekyawaggulu okukakana ng'ataddewo akagoye ako n'agamba taata munnange linnyako just linnyako bulinnyi. Era Bobi Wine we yalinnyeko omusajja n'ajjawo akantu ke n'agamba ekyange kiwedde kyengedde. Analabyeko n'omukulu Joel Ssenyonyi leader of opposition wamu n'omukulu secretary general w'ekibiina ki National Unity Platform omukulu David Lewis Robongoya nga bogenda maaso okuba nga balaba ababiri awo babadde nabo bagenda maaso okuba nti batembeeta ensonga e Masaka. Kale Bobi Wine mu bumu ku babaka bwe yagenze maaso okuba nga ateekayo yagambye nti we got an overwhelmingly reception from the people of Greater Masaka sub-region to whom we went to share the revolutionary message as part of our NUP countrywide tour. Titwagenze maaso okuba nga twaniriza musenyu ekikula ekyawaggulu asayidi z'e Masaka eyo oluvannyuma lw'okuba ntwadde tugenze maaso okuba nga twala obubaka obw'enkyukakyuka eri abantu b'e Masaka. Masaka has played a significant role and paid a heavy price in Uganda's political history since its establishment as a township in the 1950s. Inti Masaka kuva myaka egy'ataano egenze maaso n'okuba nti ekola kikulu nnyo nnyini ddala mbuufu obumu oba obulala era egenze maaso n'okuba nti esasula omuwendo gw'amaanyi mu byebufuzi by'eggwanga nyaffe Uganda. From September to December 1985, dictator Museveni's rebels laid siege on and eventually captured Masaka from the UNLA forces, which paved the way for Kampala's eventual collapse 1 month later in January 1986. Still Bobi Wine agenda maaso okuba nga agatako anti abayeekera abamwami Museveni bagenda maaso n'okuba nti esayidi z'e Masaka eyo bwe bagenda maaso n'okuba nti no bayita ne bagenda maaso n'okuba nti
forces ezeya UNLA baziwanga nsoba bazijjako ate oluvannyuma waayita omwezi gumu ne bagenda maaso n'okuba nti bazinda Kampala. Still Bobi Wine agatako nti once a half for Uganda's lucrative coffee industry, Masaka is a shadow of its former self. The regime has enacted laws that generally prohibit anyone from growing, selling or adding value to coffee without authorization. Agamba nti no, Masaka eno yagenda maaso n'okuba nti no yemu ku bitundu ebisinga okuba nga bisiibukamu kakaawa wabula ate oluvannyuma kati ekyo kikyalinga ekiri opposite we twogerera olw'ensonga nti abasajja bano bagenze maaso n'okuba nti baleeta amateeka ag'enjawulo agagenze maaso n'okuba nga gafuuza abalimi n'okubeera nti kaawa agenda maaso n'okuba nga anafuliira ddala mu bendobendo ali e Masaka. The people of Masaka are yet to get answers about who was behind the machete welding assailants who hacked to death their relatives in the serial killings of 2021, 2017 and 2013. But when nagamba nti no abantu be Masaka agenda maaso n'okuba nti abagumya nti essaawa yonna muli bakugenda maaso n'okuba nga mufuna okuddibwamu okw'ekikula ekyawaggulu okw'embeera y'ebijambiya eyagenda maaso n'okuba nti etuukawo mu mwaka ogwa 2021, 2017 ne 2013 agamba nti essaawa yonna mujja kuba nga mufuna okuddibwamu. Neither do they have answers for the abduction of many of their children around the 2021 presidential election who are still missing to date. Tatera mukadde ke kamu abantu be Masaka abantu baabwe ababuzibwawo mu kalulu ako akagenda maaso okuba nga kayita akabiri 21 tebamanyi wa we bali naye era ebibuuzo birigenda maaso n'okuba nga biddibwamu. We must urgently reclaim Uganda and build a government that cares for all, a government that not only recognizes but also fulfills its cardinal duty of subsidizing life for the citizens from whom it derives its mandate. So, His Excellency Bobi Wine still ng'akyagenda maaso okuba nga tubriefinga ku byabadde Masaka. Agamba tulina ogenda maaso n'okuba nga tutoba ne sekiteba yonna okulaba nti tufuna gavumenti egenda maaso okuba nga efa ku bannayuganda mu mbeera yonna. Gavumenti eteefaako yokka wabula egenda maaso n'okuba nti enyigiramu buli munnayuganda era buli munnansi n'agenda maaso n'okuba nti afuna okweyagalira mu ggwanga. Mwagenda maaso n'okuba nti ali era ng'ayogera ku eryo nyaffe mwe tuli mwe tugenze maaso okuba nga tutebenkera. So abingi ebyagenze maaso n'okuba nga biba nga wagenze maaso okuba nti olaba ebifaananyi by'enjawulo bigenze maaso okuba nga nkuteerateera ku vidiyo eno mbufu omu oba bulala. But it was such a very, very beautiful happening. Mu bufu omu oba bulala Bobi Wine yagenze maaso okuba nga akola statement. Emabegakaawo bigambo bibadde bingi nti saidi ye Masaka engeri gye wali nti omukulu Honorable Mpuuga bwe bali nti essaawa zino bandibanga tebali makambugu gyasibuka eri ye stronghold ye. Naye omukulu Roberto Kyagulanyi Ssentamu bagonze okuyita His Excellency Bobi Wine bwe yatuuseeyo yagenze maaso okuba nga ateekawo statement ey'ekikula ekyawaggulu oba ey'enjawulo era ensonga bwe zityo bwe zagenze maaso n'okuba nga ziba. Abasiddiyo omusuze erinnya eryange Agaliwo omukutu kwoli. Lwaki vidiyo eno togenda maaso n'okuba nti ogirayikinga? Weebale nnyo, weebale ddala. Thank you so much. Mbaagala nnyo.